naye twagala okusiima mwenna mama batuweera omukisa. Weetaaga okulya kamere Emma, weetaaga amaanyi. Ebyo bagenda bawerawo weetaaga obesitula. Weetaaga amaanyi agasitula ebirabo, amaanyi agakola emirimu mingi. Ebiseera nga bituuse muyitangako wano ndabawo emiti gy'emiyembe. Ate waako n'obuyembe obutoototo. Saiso balaba bwenna. Bane ebika by'emmere binaawo ebiri. Choyagala, Kama, that's what you're looking for. The Kama, I guess, can never push it to the Yamuka of Kumbos. Yamuka of Kumbosi, Pizabano Kumbosi. Thank you.
Thank you.